mukutu gwa Uganda ni lifestyle. Nambeli wansi kujanjabi wabrade wa ulcers, pressure sukari, amanyo, agali bebi uka, kwa sana mabasaji angamisawe toruwayo. Eddy Kenzo, hafude mubiyo kupostinga, na katambi ya kata de. Kasoke nkabatereyo, atino nufanyme tugende mazo. Nyogera kubobi waini, omuyimbi. Aganyo kuwe chitigwa bayimbi banne ekimala. Aganyo kurikoganizinga bayimbi banne mu bitiibi byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu aliye ya mvuma. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Bera kuomu kubantu abalunji. Abaliwo kuongera ku Uganda. Siso kujitola ko. Nzibwe nalinta andiko kuyimbe nyimba. Ngaziru anija Bobi Wine ne Uganda. Jendozi. Nchi. Obwenka nyabuto. Mubitendereji. Teri yandagira ne Bobi Wine te yandagira. Wabula nakwatibwa ko ng'omuntu. Nensobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo ye ndowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yambulesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobi Wine. But I was complaining ng'omuntu alumwa. Nti lwaki sifuna bwenkanya oba lwaki abayimbi bano mu biti byabwe tebasobola kuweewa recognition emala ebaweesa kitiibwa lwaki banafuyizibwa nga tete basaana ekyo. That's what I was talking about. Ako ke katambi akedlisa musuza matunga yanukula abagenda maso n'okubeera nga bamuvuma yagamba yabadde alumba Bobi Wine omuyimbi. So si Bobi Wine politician. Biaba debi chali bitio. Omubaka waka wempe. North amanyiki duanga. Muhammad Ssegirinya. Ya. Ono ya amwambalidde. Na amu gama nti amu wadde. Na kuntunu nyoko we ranga yeto ndede guanga. Bobi Wine tasobia. Nebi darabi ya gaseko. Mwe ulidideko. Kakati Kenzo toina moral authority. Waike benda toina moral authority. Tiobola, evuma, eisa maso mu president wafe. Toina moral authority. Era tukuwade naku biri. Nga posti yeyo jijeyo, ngotade yo posti yeye tonda. Enaku biri. Enaku biri nga tutandika n'olwaleero n'enkya. Ngojeyo posti yeyo, jovumye. Nga wetu honda. Banange mshiringe. Njagala live video yenu. Etuke kubasajabu. Njagala live video yenu. Etuke kubasajabu. Kubanga mtutaba gambe ko. Mbabuli la mazima. Abasajja bagenda kufuke chonga. Omusajja eyababuli. Ona ne boroba tichagula nyi sentamu. Omutigwa sabuni. President wafe. Negwe gutuka kumitwali tanu. Asobola kugugula. Ekilo ya sukari. Negwe tuka kumitwalo kumi. Asobola kujigula. Na ye alwanirira gwe. Atasobola kwetu usake echo. Kubanga yandibadde mu comfortira ifu. Choku ya China. Choku nywa China. Aliburunji. Na ye agamanze gwe banga andiburunji. Ateba nanga abalala. Buru wachi. Sibaruoza ako mungeri emu. Oba mungeri endala. Chagezako okukola. Kakati ababusa. Ababusa. Abagamaneda bali abasajja tebaba agala. Abasajja tebaba agala. Abasajja intention yabwe kutta music industry bagite bagezaako bagamba mweyawule kukyagulanyi temukwatagana naye temubeera naye lwaki bakibagamba atenga bagaining power yamwe yekyagulanyi because aba basajja babategeera nti muli baamaanyi olw'ensonga aba basajja okubategeera nti muli baamaanyi olw'ensonga mumwe abayimbi mulimu eyavaamu n'afuuka ow'amaanyi nga ero batikyagulanyi senta mu. Katibati ya that collective effort jemuina. Bati ya message jemutambuza elie guanga jebati ya. Chovula baba tema atema mu.
Omuntu akwagala takuwa kyennyanja. Omuntu akwagala akuwa ddobo. Mukama wange kye yabagambye olunaku olwajjo. Ky'omuntu akwagala akuwa ddobo. Kakati bakwata ku ssente zammwe ez'omuwa omusolo ne batandika ogenda nga bawaako bawaike benda. Nze ate nali simanyi nti ne musajja mukulu Eddy Kenzo ali mulevu ateesabiriza. Nzali simanyi nti omusajja ataali mulevu bwetyo. Wango musajja alina ssente oba ssente agenda zikola mu ki simanyi. Nali simanyi naye ali mulevu esabiriza tikansabirize bampeeyo. Omusajja alina ssente. Kwa singa wabade wano ba upcoming ya bana bataba jia. Oga mba kari niti bambi yei ya. Bambi anonya wakusula. Bambi taina chakulia. Taina chakunywa. Taina chakorachi. Upcoming. Nsobolo muu liriza. Wachi mpuliriza upcoming. Nti upcoming. Bambi abataina watandikira. Abataina chakulia. Abataina chi. Nga yei ya. Na yo muntu ali kulevo ya Eddy Kenzo. Teyandi badde kulevo egama nti bampeeyo. Yandi badde omuntu ali kulevo ya Eddy Kenzo. Teyandi badde mumbere egamba bampeeyo, bampeeyo mumpeeyo akantu awo, mumpeeyo aka tali muleveyo. Ne weewuunya mazima ga Katonda mugulu. Volaba eggwanga laffe Uganda mazima ga Katonda mugulu yeetaaga kusabira. Kubanga omuntu gwe wandisuubidde nti ali mulevo ate ewa abalala. Ate naye ateze ngalu ali mulevu ewabalala banga Eddy Kenzo oli mulevu ate ewabalala banno abali obubi ezo zensonga ezikutta katisa awazineno rachi wayanukudde Bobi Wine wabaya bagambye ko gwe ko muyimbi kale bicha agendera dala maso neka tulabe waje binagwera Ssegirinya olutalo aluyingidde mujukira balinga tebanna musiba yomu kuba social media nilo zabali abamanyi era nga mbutufu womutunu ya boti yomuku ba socialite nga wakwala post ebeli ya dara ya amanyi era nga yita mama Ssegirinya era nga nickname yeka zako Mr. Update sawa zineno akomye ku social media bubinyo angabu omanyi munebi nebintu obayo ne mbozi jojirako abantu bayongera okutegeera kati osanga naye ene mbozi bwanaji kuma mu omuliro ejasobola omukomyawo ku social media naye so fabye ebyo olutalo lukyagenda maaso tetumanyi kikinaluzikiza nze Ssegawa Morishiti.